waliwo kumwe yabadde amanyi nti Dan Majiki yavudde ku motoko okugwa n'akubawo omumwa n'ayabika emimwa. This is the final channel B in the no. Bebe Cool voted the man of the year. Bebe Cool, engule ya man of the year, ajikolere domu akaguno. Oluvanyuma lwakatambi okufuluma. Nganyo nyore engeri Dan Majiki. Je yavudde ku motoka nagwa n'akubawo omumwa negwatika negusaanawo era nga jibreakinga story nga eyabaddewo obange yakoze discovery bino bye bagambanga. Ani ya discovering a source of denial. John speak here, Lian. He, Bebe Cool discovered that Dan Majik fell off Bobby Wine's car na landing akumwane gwatika. So that is a discovery by the one and only big size Moses Sally Bebe Cool Bawazuen. Kati Moses Sally Simani. Wakati fechi kacha fe. Tulimu abasaji abagezi nganze. Ufukosi seka anja ko Moses. Numbera mumu saji omugezi nga tamale mirundi. Numbera mumu saji omugezi nga mutabani wa mirundi. Nedumbera mumu saji omugezi nga Moses sali. Motoko mire kubugalo. Nae. Obugalo. Obugalo. Bebe Cool mwaka guno. Kama nyumize koku discovery za Bebe Cool. Mujukira university. Ya ekizimbe main building eyo. Nga waguru waliyo chimuni. Bebe Cool na gamba. Bala wika wano. Bala wika. Wakosi wabande wanyo kuchai. Muiza kutio kuwela waguru. Let's speak. Obanya inakat. Let's speak facts. Kani facts is enesija. Let's speak facts. Why was there a chimuni on the top of the main Ivory Tower, the main building? Luachi kuliko chimuni. Maybe I'm a man of a chai. Gamma de Fumba. Never your chai. Yanyonora. The police in a gamba. Did you just cause a report which is in Becho? Bebe Cool, I cause a discovery. Ningamba. Ah, Bebe Cool. Mutukina Akatamia Kumso Dino Mukanonia. Where you get a Rosungo Rukambwe. Fenane to Kirizane to Gamba. That is a discovery by the one and only big size Bebe Cool, Bawazuena. Ku university mujukira bulunyi post ye yenyini simuteka bigambo mukamwa oba ku Facebook simuteka mu ndoza yi natubera nduka banaye ye kati ababayita batya aba discovering ababayita batya geologist yaba akola ki beba nonyereze byebintu ebikadde ebyo ebintu ebyaliwo mu nsi ndoza Bebe Cool is not an artist, is a geologist oba investigator. Ako kaji akonko vya yerondo. Mbova akona kuno mlimu kwa bawarema. Anonyereza. Yanonyereza. Ekizimbe cha university. Netukiriza netugamba. Katumba oye. Katumba oye. Bebe Cool oye. Netugamba oke. Okay. Bebe Cool katumleke. Ne police ne wa report yayo. Tugamba okusinziira kunoonyeza kwa Bebe Cool tukivuddeko tukyesonyiwa Katonda nga waatali mubi ssenyiga omukambwe najja ne wabeera omunasayansi oyo ssebo eyatambula ne Kadaga n'agamba mbu ssebo azudde engeri gye bayinza okuttamu ssenyiga omukambwe aha ne batuyigiriza nti sanitizer biki biki bamukola muwalagi era kati mwenna babadde banywa obuwalagi buno obwebuveera. Aa, kampu nizo nazi chuse fena tunaba waraji. Ni waka mamana ya wasiramu. Kastamu bata mnye de. Mnye mnabe mdabi mungalo. Toina musango, tachiva haramu. Kofi, okay. Mbe Cool natula na sirikirila. Naraba chachi nga wazi gula. Naraba bulichimunga wazi gula. Narinda bagule bala. Nabuza. Chachi webe tuza bibiri. Akedi zikola. Adore bala. Nazo wazi gule. Kubanga yakoze discovery geologist psychologist research city owa investigator nga yakoze story nazula anti senyigo mukambwe akwata mumiro senyigo mukambwe aita mumimiro nagamba na ye wabanga aita ne kungalo kone nabako sanitizer erina ite something alcohol. Chitegeza atewe mbanywera dalaka noke njini. Inzo mwenyi.
bebe kure na nachi kuwa unagamba. Let's speak facts. Omanyiza bebe kure mwayo gira. Let's speak facts. Gandera likirira. Kasitanka ulira. Let's speak facts. Ngafuno kutie muka motima ngamba. Ho! Mkulu wanga agenda kuiwa ochi. Na speaking a fact. Era yali ku NBS. Aba baba baba bawo mira woti buli bumiro sanyiga kakauka kafa. No miro miro nitugamba eh ngato apipira waliwo no luimba. Batusange mubala. Eh sanga mubala ndumiza soundi. Twali twapipira. Bebe kulu na vetu. Tatu na gomo tatu ina kupipira. Wana yemna sanyiwa kanoka kozese kozinzita orwa katambika nokenda ba. Bebe kulu na gamba tuve mukupipira. Fena kati tutandike kunywa. Kunywa. Ne mugamba na yewo nonywa mwengogo. Nga waliwo story ya ve irani. Nga baswa haba sebo. Banywa sanitizer chikumi pu. Ne bafa. Chitegeza sanitizer. Alcohol is just a percentage. Na inga waliwe bidali evita. Uchitegeira. Kati ya wo. Noza mzee inagambo wa ye wadoli president. Simanyi bebe kulu presidential advisor. T-shirt distributor. T-shirt distributor. Bebe kuru. Kale, sija kutuwa la advice yo. Kupato li advisor. Ebala zichari nzigule. Zichari nzigale. Wadate Kampala. Nzigule. Kasita zibanga teziri imu. Biabufuzi. Ebala zikola. Ere nyimba tuzikuba. Twali twapipira. Kadita ete twabivako. Ebala zikuba tumbiza saundi. Ndoza. Ira. Disikabare bebe kulu nekola. Kupate tunauli lawe batamivu bagama. Batamivu. Awande mubala. Gundi. Bafude. Chichi. Bulika senjiga kakambo weka ingira. Ngawai wawe chupa. Buliweka ingira ngawai wawe chupa. Okosinzira kumusawo bebe kulu. Kumusawo bebe kulu. Yafuna disikabare yo. Netujireka. Paka bebe kulu wawangu de. Man of the year 2020. Ya nyonyode na gamba mubadde mchimanyi. Tidani magic. Ya vude kumoto kanagwa. Na ya sako mumwagoka. Nitu gamba muna hitu wadetu chimanyi. Na hitu watu chari yao. Kana rona akura zi investigative stories mpura mpura. Olumuzi wa antofu, olumuzi bazi. Ezi tiyo. Ewe tu alabye kata akandu. Nefule mzingawe zitambula. Nitu gamba kana reyandi wa mutofu. Ngachiraga. Akachupa kati ya gas kari akatulise. Kekasala kato, nikasala ni Dani Magic. Nitu gamba, uyaye ulija atufira. Buliwa ulira bebe kuru nga gamba. Let's speak facts. Kwata kumatugo ogazive. Hawa agenda kuri imba kati ya hawa kusika waya. Hawa kusika erio. Wali wangambie. Buli wawulira, let's speak facts. Ngo gamba a, echikopo cho uji sembeza. Wali wana adero kuyiwawa no uji. Kastoria, let's speak facts. Kati chino njikola mpira yo chivaita pedigree. Kali katuko se statistics. Bebe cool, statistics izo naziraga. Every time he says let's speak facts, they are not facts. They are porridge. Njogenda bubi vuba. Sivanga nevu za magezi. Ufemi waliwe yevu za magezi. Every time you hear a statement like, from Bebe Cool that is, let's speak facts. Just get a cup of porridge. Kuvanga boji. Simani chali wange, tukwado wa man of the year 2020. Big size, Bebe Cool, Bawazuwena, Moses Sali. Katize Moses sekajako. Kale. Twali twapipira. Na ye kati twabivako. Katubile kawo. Nuza katuazude. Ninti. Akatambika na akaba de katambulanga kala ganti omusajono. Bode gadi wa Bobi Wine ya wadage zako moja mubode. Sika tufu. Iwaliwe wansindi kidenero. Omusajoyo. Bamugobe mpipo pa. Omanyi pipo pa wa. Ipo pawa na yense sa. Ego baba ndu. Yopi po pawa teyakana vitu vya kuteweleza. Eko na echindu. Cho inzo kuhita bachitani. Sijia kuchita. Bachitani. Ipo pawa chekola. Kumanzi yukina pipo pawa eno.
yagoba ko musajja kati aline Bobi Wine era bamukube emigo na ye yani ono Bobi Yanga bagambo yotwa mulaba banayo bujulizi ne buvayo kada musajja watuono ye yani ye abudulubichi musajja ne Davide ringarie ye Davide musajja watuoyo bambi obulevu naye babadde bamusalidde omusango mbu yakozesezza engalo ye ekigalo ekisajja kibayita Fiores wabeerawo Fiores nyingi nnyo mu people power kati ziba zeetaaga okwewummuzaamu n'otula bulungi n'olinda bebekulu akwelekica n'oddayo n'olaba obutambi bulungi n'okakasa bebekulu amanyi nnyo ebifa mu people power oba wa people power nga tetumanyi kuba buli statement gy'akola nze ndabangeyongera eyongeza people power amanyi tugenda tandika okunoonyereza abantu abagamba bali ewantu naye ng'ate bakolera side ndala bebe kulu ono yandibanga muntu wa people power nga naye tetumanyi statement zakola zikunamya nnyo kisolo kyekikyasinza okunama bano bakiyitani babuni statement zikunamya ziringa babuni just zikunamya bukunami anyway ebya bebe kulu katubirekera awo ne facts ze nsobola okumpandiikirawo wano gwe fact bebe kulu gye yali akugambye n'olabanga ntuufu obanga si ntuufu naye nga yeeyo story gye tulina kati okuva ewa big size bawazuwena bebe kulu voted man of the year 2020 due to his statements of facts bless boss nongera okujjukiza kanteko ka video ka waliwo kumwe yabadde amanyi nti Dan Magic yavudde ku motoko okugwa naya nakuba omumwa naya bika emimwa okay nyongera okujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso era bannaayo abakontributi nze mwebale nnyo kati bali musanvu bali musanvu kambasome Penny Roda Aisha Bate Olivia Nakonde Aziadi Nwaji Maggie Kobusinje Shanisha na Lubega bebo naye ekyewuunyisa amannya gonna simanyi tafaino kyana abakyala bagiwagira nnyo bambi sindalaba mu musajja n'ababakazi bokka be balina ekisa abasajja mwe muli DJ Famous sikutegeera naawe DJ Famous sinakutegeera ani omulala Henry Valle USA nawe sinakutegeera abasajja wanino Arafat sinakutegeera naye anyway mwebale kulaba final channel temudda temwetekanye ku pressure twakatandika omwezi noza makalaba video kati nga sapu nenkyera waliwo mugenda kuba mufuna video buli lunaku eyebintu byetugabye mu Happy Face Give a Smile Project waliwo ansuubiza bamuyita Nsibirwa Charles ansuubiza ndoza musajja ajja okusooka amenye record wano ku final channel nyongera okujjukiza nti laba video zimaleyo subscribinga likinga commentinga sharinga kuba kikulu nnyo tulina okuweza emitwalo 10 omwaka guno tetuli bwala tubuzaayo 12 zokka tubenga tuweza emitwalo 10 ndowooza omwezi guno tusobola okikola. It is the final channel being the no. I'm Zanero.